guli chichuma anayiga nti nina abantu abancha ababika bingi kati sinsi mbamanyi bovuma techinuma wanji mama Endiga ezisabira ku Canaan Land oba jite House of Prayer Ministries geno esumbibwa omusumba Aloysious Bugingo Chadachi nazo zifudde mu mbeera kubigenda maso naddala ku nsonga y'obufumbo bw'omukulu amanyiddwa nga Pastor Bugingo n'omukyala amanyiddwa nga Suzan Makula ku PROJOURN Media tukwebaza gwe na gyosinziira okubanga ku mukutu kwoli era nga tugamba subscribinga onyigena kade updates zonna oleme kubanga ozisubwa. Yes, onaku olwaleero amawulire mangi agetolola mu ggwanga erya Uganda naddala ku nsonga y'omukyala amanyiddwa nga Susan Makula. Mabega kawo aina gwe yavumye era nga UCC ekyamuli bize kw'otadde ne story gye n'akakuwa ey'okuba nti omukyala yavuddeyo naye ne yeegaana Bugingo ku bigambibwa okuba nti mukyala we yavuddeyo n'agamba nti officially si mukyala wa Bugingo era nga bingi bikyalina oteekebwa mu nkola mwe muli famire ye okubanga ewandiikira omusumba agenda okubagatta ebbaluwa baja proving basobola kubanga emikolo gyabwe gigenda maaso naye ng'ate bigenze okuzuuka nga bino byonna okubeerawo kigambibwa okuba nti bonna batidde omusango essaawa yonna gwe banaatera okubanga bawoza mu kkooti mu mwezi guno gwennyini naye ate ebyo bibadde bikyaliawo ate n'Endiga nezivaayo nezoogera ku nsonga zino abakulu bavuddeyo ne bagamba nti okusinziira ku bigenda maaso mu media ate nga naddala bano bennyini be babyereetera batandise oba balabisizza nnyo ekkanisa ya Katonda olw'ensonga nti byonna bye bakola by'abaana bato omuli okweweebula naddala n'okuweebula naddala ekkanisa eya Canaan Land ekkanisa eno Endiga zigamba yazimbibwa ku musingi omutuufu naye ate gyegenda mwattu wakabya amaziga olw'ensonga nti omukyala Tede Bugingo aganye okusirika aganye okuva mu mawulire omukyala manya amanyiddwa nga ono Susan Makula so si Tede Bugingo ne bagamba nti omukyala Tede Bugingo bonna bali bamanyi nga ye maama w'ekkanisa era kyali nga kizibu nnyo kanisa eno okubeera mu rangos oba mu ntalo ez'ekisiru naddala eza midiya kyali nga kizibu nnyo nnyo ddala omukyala ono yakumanga ekitiibwa ky'ekkanisa era n'omukyala ono yavuddeyo kemabega n'agamba nti byonna Bugingo byazze amwogerera era yavaayo n'amugamba nti omukyala ono awunya bubi nnyo omukyala ono Tede yavaayo n'agamba nti omuntu yenna amusemberere just amuwunyeko alabe oba Bugingo byali ayogera bituufu oba bifu n'agamba tasobola kubanga awunya kubanga mukyala mukulu amanyi ekyokwekolera n'agamba nti naye gambo byonna Bugingo byayogedde mukyamufu bukyamufu olw'okuba nti yali afunye omuwala omupya naye ye tajja kwasanguza bintu bya mu kisenge so mu mbeera eyo abantu abakanani obaziyite Endiga z'oku Canaan Land zigamba ffe twayiwawo nnyo omubiri making sure nti omukulu Bugingo afuna ekkanisa eyo oba afuna ettaka eryo erikyasinze obunene wano mu Kampala naddala mu basumba essaawa zino ate nga liri mu kibuga wakati naye ate ebyazze akola mwattu byennyamiza oba biswaliza ddala Endiga mwe muli omukyala we amanyiddwa nga Susan Makula ebintu byayogera ku midiya naddala ku show ye gyatera bako emanyiddwa nga Junction so ne bagamba nti omukyala ono yeetaaga awumuzibwe oba abeeko engeri gy'asirikamu kubanga si buli mukyala musumba tulabye abasumba bangi omuli abasumba nga bakayanja abasumba nga baserwadda bakyala baabwe bwe bavaayo okwogera owulirira ddala mukyala w'omusumba so si mukyala nga Tede Bugingo ebintu byazaayogera kale abantu bwe batyo bwe boogedde naddala Endiga za Canaan Land wali Makerere Kavule naye nga mu mbeera eyo ffe twewaayo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda politically n'ensonga zino eza entertainment oba baserebu nga bano tuba tukutuusaako ensonga ziti. Era nga tugamba like nga commentinga kubanga essaawa zino waliwo video endala gye tugenda okubanga tukutuusaako.